Uganda lifestyle amanya nze segawa mulishi mweba de kulaba mweba de kugoberera nga kunteka teka za feze twabateerawo okuchima bankuba cheyo kuchisawe waliwo mwanyi na fe amanyikidwa nga Scovia yasobodde okuntukya nangamba sawa yonna nkomawo lwakuba obuzibu bwennina oba obuliwo nina ebintu byange bwe nandyagadde bisooke bituuke eri famire yange oba abaana bange bwe tutyo ne twesitula ne tugamba ka tugende tusobole okubanga omulimu guno eno tugukolera ddala tukikwasaganyiza ddala bulungi nnyo yampa ne kitinze ne muganda we era bwe mugenda okulaba bwe tugenda okusisinkana nonno enteekateeka zino zonna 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 zikyagenda mu maaso newankubadde nti za kiseera buseera naye zikyagendera ddala mu maaso kati tugenda kubanga tukima era tuderivalinge ebintu byasobodde okubanga yasindise okuva ebweru Oman gyawangalira oba gyakyakolera tugenda bijja entebe ku kisaawe tubitwale direct ewaka we oba maka g'abazadde be sayidizeye Kayunga Kayunga Bugerere kubanga muganda we atwafe information intend ate ye yavudde palisa kati mukuve palisa ne tukonekitinga ne tusalawo mwattu tusobola okubanga muntu tumuyamba kuba ataddemu kingi era mutuufu bw'abanga ataddemu kingi naffe ne tusalawo tumukwasizeeko gambe nti oba otaddemu kingi naffe katubeeko n'engeri gye tusobola okubanga tukenderezaako ku expenditure y'ebintu byotusiza yangambye nti emaali oba ebintu ebyasindise biwerera ddala kilo 8 kilograms ndowooza oba okitegeera kyenjogerako engamba ku kilo 8 kati mu kifo ky'okubonaabona n'entambula n'agamba nti segawa munyambe nga we nalaba mwakikola kwasifa munyambe nange muntambulizeeko emaali oba ebintu byange tusobole okubituusa gye biraga ebintu bino eno tubikola mu bulambulukufu nammwe abatulaba musobole okumanya nti mutuufu obeera ku kyeyo osobole kukreatinga emikwano egisobola okugattako oba egisobola okugasa tobeereeyo n'olowooza nti aa mutuufu nze ndi ku kyeyo ebyange nalemwa byagaana we kasita okonekitinga naffe ku 0709658052 buli kimu tujja kubeera nga tukikutuusaako bonabonabona bweyagatika kale bankuba kyeyo mwenna abakomawo enteekateeka eno ekyaliwo naye nga tukire nti yakiseera biseera katwolekere ku kisaawe ndowooza tusinkane muganda waffe tulabe ebintu byaleesa ate tubitwale ewaka gyatutumye okubituusa nze segawa mulishi giro gyona emirimu tegikwasaga ne Nasifu Sali abeerawo wali eri maneja mulamba emirimu gino eno watu toso agikola ng'oli wekka kale katusinkane ku kisaawe twayolekedde airport ey'entebe gye twasobodde okusisinkana omwami Innocent ono nonno ne tukwatagana wamu naye okusobola okufuna mwattu ebintu Scovia byabadde asindise oluvannyuma lw'ebyo olugendo tulwabadde lwangu newankubadde nti twabadde tukomawo ne tusisinkana enkuba eyabadde empitirivu ennyo tekyatulemesezza kutuuka Kayunga awo nno nga bw'olaba twasisinkanye abasirikale era twayise ku road block eziwerera ddala nnya ekitaatulemesezza kutuusa bintu wano eno gye twabadde tulaga bwe tutyo twasobodde okutambulira ddala okutuukira ddala eyo munda ebusaana ku kyalo Kasaana ne tusobola okutuusaayo ebintu bya mwannyinaffe kale tweyanzizza nnyo olutuwa obwesigwa n'otukkiririzaamu era naffe ne tusobola okutuusa ebintu byo nga bwe wabadde obyagala
mukisera kineno andoza tuli ne mama mama wa Scovia. Mama, nansa nyiso kula. Kale sewo. Nansa nyiso kula. Webale kuba na mwana afayo. Omwana akwagala nnyo. Era mbutufu. Abera onga yegomba kulaba gwengo sanyuka ngato smile. Nandi. Jirungi. Mbutufu abantu abasinga bagende bweru kubeche. Ngoli agenze kwefaako. Na ye ekyamazima kyenyizo kugamba. Omwana wa kwagala. Mama, amanya gafe. Namande robina. Tusanyisa okusinkana. Wano tuli wa? Wano muli Nampaanyi. Nampaanyi. Mu district ki? Eye Kayunga. Kayunga. Mpozi eno Nantaba y'abatwala. Kilomita mpitirivu nnyo. Omwana wa amaze ebbanga ki ebweru? Kubanga contract ya soko kwata yagwako kati bwebe weddeko nga akomawo corona najja ki covid najja mukwatira yo kati bwa mukwatira yo nasigala nga akola ki akola okay yaleka bana abana ngo no wa myaka emeka ngo ba wa mwaka gumu ono yali wa mwaka gumu sa baby oyina myaka emeka Tana manya jaina. Wewe bale kuba na myaka. Alikuwa first born yonu. Yo. Ona ile myaka mek. Ona 10 na gumato. How old are you? Scovia chicha singo okwagala mbulamu twenga mama we chomo manyiko. Scovia mbulamu we chicha singo okwagala. Ngala nyo kwezi mbali bulungi. Okay. Mwana wa kumeka. Mwana ange ya so. First born. Wawulira otya ngo lunaku lukedde nagamba nti mama ngenda bwiru kuba kyeyo. Kale nawulira bulungi. Nali muko okweraliikirira. Mama nyo mwana ange. Mpulira kale nga bwowulira we banyumira nga. Ebweru bwogenda yo. Ebweru. Teri mirembe. Naye omwana wange n'agamba maama ekyo kyeri mirembe nenze kankole ki? Kagende. Kagende. Omwana wange n'agira ki? N'agenda ne mugamba mwana wange kale genda katukusabire Katonda agire ki? Akwabiyiseemu ebintu. Abiyiseemu ebintu. Era akubeererewo mu buli mbeera. Kwegamba era yagenda ng'olinamu okweraliikirira. Yalinamu okweraliikirira ne ngamba haa yeebweru. Batera ogamba nti omwana omuwala asera na nnyina. Waliwo abalala bakimanyako nti agenda oba ggwe wekke yasooka okitegeera. Nze kke yasooka okitegeera era bwe yabitegeka tetulina gwe twabulira okuleka ffe ng'abazadde be. Fe twamanya ebintu byaffe ne baganda baabo. Kati nga yaakatuuka ku kyeyo. Omutima eno gwasigala gukutunduga kye mmanyi. Era gwasigala kuntuga. Walowooza nga kibuli wawulira nti waliwo omwana ebulu abonaabona waliwo omwana. Nene era kiramu ne ngamba ndowooza n'owange naye ajja kuba bw'atyo. Nga ky'otya? Kubanga kwaliko omwana wa kojja yagenda. Kale n'ayisibwa bubi ne bamukomyawo ng'ate ono yaakagenda. Ne ngamba Mwala wakoje wuyo baamu komeza wana mpuri nde baamu kuba. Ye, Scovia, nama ulonje yu. Kala mtima, na ye mwenyini ya genda mkubile kusima wene, mama, jendi ndi ulonji teweda likirira. Nga wakugamba? Ye, nga wakugamba. Nga mama, jendi ndi ulonji teweda likirira. Nga mbaka ya uchirunji. Na we mtima katina kugira chi? Kati, weyatuke wewe, ya tuwala banga chokudamu ukumuli zaako. Kwa la banga dene. Ya funi lawe simu. Na msigalo kumunikati. Kugira na ye. Mama jendi. Ya bana bange bali watia. Kali nga atuwa lopu do kumbuza. Mama bana bange. Kwa za bana balungi. Baba balwa dene mugamba. Kali bali muko msujia sujia. Na ye. Pajia kuba bulungi. Kati Scovia yanga achari ya Uganda. Chakulia achi chari chisingo muomera mama. Chuo kuli ya chasingo muomera. Mera ngi ya matoke. Chere, lumonde.
era yemere yali asinga okwagala ne mungu kwagala nnyo kati awo ngatanagenda bwero mama wabeeranga ne muwalawo ngajja nakulabako ne mubeerako naye ekiwubalawo nga yakagenda wakirwanyisa otyo ogwawo era ekiwubala okuba nti teyandeka nga banne tebaliwo yandeka nga nina munno oyo ava okuyingira mu nju oyo kati nemba nga oni mulenga ye nga bw'atambuddemu kirungi ninaki nina munno ono awo nemba mugumu naye singa munne teyaliwo bana alisigadde nga buli wentuula ngiramuko bwenti naye kati nasigala nga ndi mugumu kubanga nalina omwana wange oyo nga obulamu bweyagala nengamba nga era nga bwetuba tunyumya nga munno tumuwe esaala gyali abe bulungi kintu ki kyosinga okwenyumiriza muwalawo omwana wange esinga okumwenyumirizaamu mwana wange bwe yagenda ebweru enju yiiyo eno ennyumba maanyi gasikovia kale kitaawe yagizimba n'agitusaawo waggulu kati amabaati okusereka naye ne ennyumba ndaba ngaeyamwamba si ya mwamba maanyi gasikovia yasobodde okuzimba ennyumba eno okutuuka waneeno ye baakwatira wamu n'ekitaawe naye baakwatiramu n'ekitaawe kitaawe naye yayongera baazimba bonna bantu aba kaŋŋambe basatu ne banne era mwenyumirizaamu nengamba omwana wange gyali mukama amubeererewo mu buli mbeera yonna nyinza obutakikkiriza Scovia n'asitula eno ennyumba mwamba lw'amaanyi gakyeyo kati yasobola kwesiga ani maama gwe naye naawe taata nze nga nze nja sooka ntuusa okwebaza kwange gy'oli tuwulidde abantu bangi nnyo ndi maama namusindikira sente n'azirya taata n'azirya tebakola kyenali njagala naye maama wekiba nga kino kyasobodde okuyimirirawo nja sobola oba nja sooka nkwebaze nnyo mu butuufu abantu abamu abeerayo naganze omwana nze yamuzaala oba asindise sente kyenyala kyenzikola ki naye ku ki kyasinga okukuwaliza n'ogamba kankole ekyo omwana kyayagala era ekyasinga okumpaliriza naye nga kankole kino omwana kyayagala kubanga enju gye nalimu yali nga nju ekaddiye kale nga erabika bubi era enju eri wali ndowooza we nava nzire wano wasookamu eri enju ekyemmanga enju eryawo we nava nenzira wano kati ennyumba eno nange egyegombi n'amasanyalaze gatuuka bulungi nnyo nago baagasikadda yabisenge bimeka erimu ebisenge bisatu kati bano be bazzukulu abaana we wasigala buli wobalaba mu butuufu olabira ddala Scovia era buli lwentula ku baana abo naye nga wano Scovia olunaku Scovia lwanadda mu butuufu olowooza ki ky'olisooka okukola mu bulamu obwo ng'omulabyeko bw'oti era nina kusooka kusaba nga neebaza mukama amiina mu mbeera gy'ayiseemu n'amusobozesa okumukomyawo kyendisooka okwebaza ekyokubiri maama awo omwana omulabyeko omwana nga mulabyeko awo nno nemwaniriza n'essanyu eringi ekitalo amiina egolowooza ki kyeyeesunga okusisinkana nga akomyeweyo era kati naye muli ndowooza agamba n'agamba ndiddayo uganda ndabe ku maama era kati naye atuula enagaanaye nzirayo ddi ndabe ku maama oba ndabe ku baana bange kubanga naye atuula enagaana maama abaana bange balungi nze balungi kakati maama Scovia oyo olowooza olunaku oyogera naye emirundi ng'emeka kale ndwawo okwogera naye nti si buli lunaku okujjako ennaku zino boogera ne mutowe buli lunaku ndowooza oluvannyuma lwa nnaku nga bbiri boogera naye kati maama abantu abo abagenze ebwero oba okomunikatinga naye olina bbeera na simu yakuseereza naawe obitegeera bambi essimu eyo sinabitegeera kubanga sinagigulako wabula tukozesa essimu eyo n'omutoowe bambi n'obeerawo ng'omulabako kale ki ekirala ky'osinga okwenyumiriza mu Scovia ng'oggyeko kino ekyenju mwenyumirizaamu
bw'omwana wange ambeesezzaawo n'abeerera nga mama mu obuyambi bw'obwo era n'ampeereza obuyambi ninsigala nga ndi bulungi nga nyumirizaamu olw'ekyo bw'omwana wange anyumirizaawo kale nja kwagala obeeko obubaka bw'omuweereza kyemmanyi kwali akulaba omwana wange siiko ye siiko abo bolisazeeko maama siiko kyokka neebaza olw'ebyo byonkolera byonna nkwebaza era nkuweereza obubaka nti nkutumidde nnyo nnyo wabula mukama akubeererewo mu buli mbeera zonna musirikeeko mukama akubeererewo mu buli mbeera zonna era obe bulungi okutuusa nga ekiseera kituuse okomewo e Uganda otusisinkane nga tukyali balamu ffenna mukama atukuume tube balamu sikuviya oyo olowooza we yali agenda ng'atuula bw'ati naawe maama olowooza we yali agenda asinga kugamba bigambo kye nti maama ngenze naye njagala kino maama ngenze naye njagala kino kyo ekyali ekiruubirirwa kye yaŋŋanga maama nange kaŋŋende nkuba ekyeyo kubanga maama mu butuufu ndaba nga enju eno gyerimu nga kugamba byogera ng'ebyokusaaga soko gye kamada soko osirikeko good boy osirise bulungi nyo jangu wano eno wali malayika manyi fenna abaana abato tuba malayika za Katonda aha wabula maama singa mbadde ngenze ebweru nenfuna ku ssente ndowooza kye nandisoose mu bulamu bwange kutereereza nju ng'olaba gulinga olwali nga era nga lulinga oba olwali nenga mwana wange kankusabire ekyoyogera mukama akuwanguze naye era kye yasooka okunkolera kyekyo nga bwe yayogeranga tuli awo tunyumya nga tulinga abali mulwali nanga maama maama ansabira era nze bwe ŋŋenda ebweru enju eyo ŋŋenda gikumalira ekyo kuba kitaayi bwe yazimba n'agituusaawo sente ne zibula agamba naye kale siŋamba ŋŋenza ebweru olirabira kati saawa zino kituukiridde era kyatuukira kati kaakati ayina obubaka bwe yabasindikidde era ndowooza buli awo mu nju sikoviyoyo yagambye kakibeki maama n'abaana bange balina okufuna buno obubaka tweyanziza nnyo baako obubaka bw'oweereza abantu bonna bonna abali eyo mutuufu abanyooma emirimu n'agamba nze sobola genda eyo kukola waka sobola genda eyo kukola kinene wabula eri abenyooma nebagamba nze sisobola kugenda bwere kubonaabonera eyo naye nze neebaza omwana wange okuba n'omutima okugamba nti nze yadde bagamba nti abagenda ebweru bagenda kubonaabona nze kaŋŋende naye ate nenjagala nensaba nti n'abaana abalala balabire ku ki ku sikoviya nabo babe n'omutima ogwagala okugenda ebweru ate n'abazadde abalala balabire ku n'abazadde abalala nabo balabire ku nze kati singa omwana wo akomawo e Uganda n'akugamba nti maama njagala kuddayo omukkiriza mukkiriza okakasa nkakasa nze nzikiriza addeyo kubanga kyeyakola oba kyakozeeko kyendabye akoze ekyomugaso kati mba njagala era addeyo ayongereko kuba kati enyuma ino tenabakola ki kubibwa pulasi kati bw'aba azzeeyo manya nti ajja gimaliza gikuba pulasi abaana baneeno mbasanze mu butuufu balakira ddala bulungi nnyo nuunu jangu mbalabira ddala balabikira ddala bulungi nnyo maama osooka kulabirira baana nga tonalowooza ku kirala kyonna amaanyi agalabirira abaana gakyalimu gakyalimu nti asobola okulabirira abaana kuba tulaba bamaama omukulu ogamba abanaye omugongo omubiri naye ndabira ddala abaana bali smart bayonjo amaanyi gakyalimu kazukuluko kaliwo akasinga okukolako bonabona ndaba bewombeese buli omu yewombeese gwasinga osombwa jjajja
Osobola okubateeka ku mutindo ku mulembe ogw'amaanyi kubanga abaana bakyali baagala okusoma amina kati kye njagala abaana yongera okubakolera babe bulungi basobole okusoma eyo yentanda maama yinaina ajja asobola osibirira omwana we naye maama nsobodde omufunamu ekyokuyiga kimu nti omuzadde yenna kasita obeerawo n'okkiririza mwana wo mu butuufu tubeerawo ffe abaana nja kwebalira nange mbaana si bwe kiri maama tetubeerawo nga tulina ebirooto n'obaawo n'ogamba lumu ndiba kino lumu ndiba kino eno naye omuzadde kye kintu oba ye muntu alina osookebwako okwesiga n'okukkiririzaamu nga maama weyeesiga Scovia n'amanya Scovia asobola okukikola era alikikola nga bw'akikoze noneno example nungi nnyo era Scovia tukwagaliza obuwanguzi twagala obeere muvumu okole yonna gy'oli osobole okutuukiriza ebirooto byo nkimanyi okuva e Uganda weerekereza bingi nnyo n'ogamba kangende nkolerere abaana bange kossa ne maama wange mwattu kati omulembe gwakwekolera omuntu buli waba nga yeekolera n'afunayo ekikumi ebibiri ebisatu kizibu nnyo ensi eno omunyiga oluganda Yesu yebazibwe bannange neeno waliyo abakyala mu butuufu nga bali ku nnakyo obweru nga nsanyusa okusisinkana amannya nze Eva Akol linyanga silimanyi nnyo eryo lya tribe kyeri era lyaffe nina kwe nalijja omukyala Scovia baako obubaka bw'omuweereza nga gwe muganda we mpozi nze obubaka bwensooka omuweereza sooka okumwebaza olw'okunyambako yanyambako mu bizinesi soko okuba abantu business maso soko bakuba business maso bajje bakole ki utunda okola business kyeyo naye nako byentunda naye nga sina sente kati ne mugamba pulira natera oba okudda mu kyalo simanyi kuba ndaba sina bulungi capital nangamba nedda nja kuyiya omuwala omuto okudda mu kyalo kati bwe namugamba n'agamba nja kuweerezaayo kukasente
Zinze chumanyi nti ye bwaba agambye kintu nti ngenda kusaba nfune kino era mu butuufu asaba ogenda okulaba nga kubira ng'akugamba omanyi nti mu kusiiba kwe nabaddemu ekintu kyange kye nabadde njagala kyatuukiridde naye n'ekirala kye ndabye mu eno famire eddiini weeri ate muli bamalirivu kati kaakati mu kiseera kino eno Scovia singa abakomyewo wano eno mu ggwanga erya Uganda. Gwe nga gwe mutoowe, ki kye weesunze okumukolera? Nze neesunze kumwaniriza. Okay. Nze neesunga kati omulabako ku bbanga lyamazeeyo. Kuba nali sikisuubira bagamba batulugunya bakola batya. Naye ate nze muwuliza. Nagamba ndi bulungi. Okomunikatinga naye? Ate eggwanga lyalimu bagamba nti babayisa bubi. Naye ye omulyanga embeera yeeyo gyali munungi. Kati yatutumye obubaka oba n'atwetissa oba n'atutikka obubaka buli wali. Baako ky'omugamba wuuyo. Ne sista wange tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kutuufu Mukama akuwa omukisa akwongere byonna by'osinga okwagala. Kyemmanyi ojja bifuna mu linnya erya Yesu. Kino kankibuuze nga nze akamere kali ani yakafumbye. Yenze ssebo ne mami wange. Ndiddeko ekifi kimu ne mpulira ng'obulamu bukomyewo. Mwebale kufumba. N'ekyo ekimerera kye mujjo tufumbira nga tumukomezaawo omulundi ogwokubiri. N'okusingawo. Bannange sinnaba kulya temundaba nga ndi bwe nti n'ogamba nti alabika kusi. Ngenda ku lutalo. Obudde bwa kaafiyu naye nsooka kulya. Mbangi nkikozeemu awo bubi? Nedda. Kale mwebale kufaanana bulungi. Ekyalo kigamba kyenu. Kyalo kirungi. N'ekino si kyalo. Ndabyeyo amaduuka mangi nnyo. Okay, kyegiza okugamba mwebale kwagala Scovia. Mulwamanya nti gye muli muli basanyufu naye aguma n'aba musanyufu gyali era n'aba n'ensonga lwaki aba akola. Business ogano gye tugamba kati ffe tujja kuyisaako emirimu gwe ng'oli awo. Nedda ntunda ku ngoye. Ngoye? Baasi, z'abasajja z'abakazi? Z'abakyala. Awo nga bimpedde. Business eyo kale ndowooza nange njaguliayo maama wange olugoye lwakuba obudde bugenze. Naye omulundi omulala ndowooza nja kukomawo. Kale bebi ng'akola olutalo. Ye first born. Yoyo. Omuzidala gwange guveeko. Kale ndowooza nze ngenda kuba nga mbasiibula. Naye nga sinabasiibula nsooka wali erikwetereeza. Kiri oke? Kale bannange yoyo omukyala ani? Eva. Ng'ono muto wa Scovia abasobodde okumubeererawo naye n'asobola okubabeererawo mu buli mbeera. Kale ndowooza Scovia obubaka bwo butuuse bulungi nnyo era famire n'abaana mbalabye nga basanyufu nnyo ddala. Kale weebale kkola era sigala ng'okola ky'oba omanya nti by'okola byonna Allah oba Katonda ajja biteekamu omukisa bigguke gye biraga. Kale ndowooza tukulembere mu musaala ffe n'atukulembera okuddayo ewaka nga tuli balamu. Sumulula. Mukama Katonda wange, nkwebaza olw'abagenyi bano b'otuleetedde Mukama Katonda Taata. Tukwebaza kubanga ekyo kitiibwa okukyaza ku bagenyi. Mukama Katonda wange, nsaba obakulembere nga baddayo nate. Buli misanvu zonna mu kkubo Mukama nze nzikutula era Mukama nsaba obawe omukisa nga batambula. Entambula yaabwe ebabeerere ennungi okutuusa bwe banaatuuka ewaka waabwe mu linnya erya Yesu. Amiina.
lifestyle la manya nze sigaba muri shiti atusobodde okubanga tutuusa ebintu byomukyala Scovia okuva omugwangira Oman naye nga bino byonna byonna omwami ono yasinze okubi omamu omutwe n'atugamba nti kwate wano tudde wano n'okugenda okkiriyalinga buli kintu ku airport yasobodde okubanga akikolako nsanyusa okulaba simu namanya nze Kamadi Mathias Innocent vira Palisa. Palisa. Wavude saa meko kutuwa kukisa? Wavude Palisa saa wa munana zechiro. Zechiro? Echake sezale ilo? Yesebo. Notu kaa Kampala saa meka? Kampala, ntuse Kampala saa kuminabili. Izo kumacha? Ja, izo kumacha. Nogenda kuchisawe? Ningenda mkisa. Notaniko kula kubintu? Yesebo. Tubili sivinze saa meko uza? Zivade saa wa munana chitundu. Mana chitundu. Hey, omchalo yu, Scovia umuitote. Scovia, oyo mkwano gwangi. Hey, sebo. Mkwano go. Hey. Hey, jali yu. Uruzalachi mubantubo nabona. Yarunze yu gwenagamba mwami Kamadi. Yes, sebo. Yawa undelivery ingila bine mituwa kwa taganye nesegawa. Kale, ine siganyo nyo nyo kwegamba tubade na ebanga nene nyo okay kubanga tulaba abantu abasinga wagenda kuba ekyeyo tebatera nyo kwesiga banganda zaabo kusana emikwano gyabwe yesebo naye gwe kintu ki kyosobodde otteekawo wakati wone Scovia ekiba kumi nga muli bumu okutuuka n'okwesiga n'agamba nti munnange ntwalire ebintu byange mbasadde wa kale tumaze banga nene nyo abade tugenze nga abante stinga antume no agera kino ne kiri nga labanga ndi muntu wa mazima nyo okay kati wano we tuli tuli wa kubanda watufuze kilomita mpiti livunyo tutuse wali Simba Dam kati wano tuli wa tuli kasana kasana wali busana Walibu sana. Twaise kayunga. Twaise kayunga. Ikali kwe gamba, zibade zituka ndoza, zibade sawa nga mukaga. Ngata tunabatu wa kuchisawa, chicho uloze zao. Kusawa mukaga. Awo. Mbo tukubila ama simu gabane mtu usiwa mjetu wa levi na yabindu. Mbade, ngude mamanya nga gamba na akola antia. Kubabi na yabindu uloza, bide mu kilomeka. Bimu kilo kishinana. 80 kilograms. Yes, nga toina pulani kutia. Tofayo, musobolo tekao. Nga tuweyanzi zenu tuweyanzi. Kita nkuyambeko. Tuweyanzi zenu nye tuweyanzi. Tofayo, nzikasaji kwa atakana kubiyo kudia. Nenye gira ngama nti why kati zizi no sawa ndowuza zigena kuwele mu ziri 18 naye njasoka nkuyuze izo kubanga osobodo tukulembera mu nokutunsa innovation obo muri bino kusobola kubanga tukutusiza nje bwino okulaga akati mu kisera kinene bigambo ki abyo izo kuweleza Scovia agume okola ebirena jali kakati mwami Innocent anjimanyo oluganda lwizo kuzibwalira muko bobaka ki boyinza okuweleza omukyala Scovia kugamba agume eyo nayo jachali jachati tinkanyiza abana be obaka wensolo kuweledia omukyala Scovia kutwala ugumikiriza abe mugumu tiera likire nyume eno mbona abana bali webalamu bazenya abali nyuma bawerere yange report singa muzibonona obawonekere maite nti zenanga yene sigire ino era njawo giranga njiruka akati yao eno nedi okubona nti tuzibu bawugwira kamangu ina kwetegereza embeere liwo Okay. Goro za Scovia, chintu che chasinzo msanyusa mbura mungu?
Saa we eno we ntumulirano kinzo kubanga kimisa nsiyo mwola mwe kwa nante vintu vini vizuire nte vitu ukirano kwe gamba chageza kutegeza ti saa we nchinzo kubanga chichasi nzo kusanyu sa skovia ukubanti vini vintu bitu use jewa debite kendo kutuka yes, ate jengo mundu chintu che chisingo mwe sanyu mwola mwe uwezi kwa kubanga abantu abataire mu wesigwa bakolere ekyo ekisaanire kwe gamba kasitobera mwesigwa jali buli kimu obwo kimaze kali ndowooza amasalengeri gye gali maaso tusooke tukwasizeeko nze kambere na mutwe mukulu okuwa osooka onaabe kubanga olugendo tirubadde lwa kumpi nnyonnyonnyo Uliuli yawe linyongoga? Kati nsokia nkusosu utelili. Nchimele. Tonela liki jane wakupade ndi mwenene. Okulia sigenda chinini nyo. Nalia da nyo. So, ulaba nabi yenga. Bila mugumu. Tienze na kutada. Ah, wa kamera tumufako. Bas. Guno mucere. Na nitelekao. Eno nyama. Dino toke. Ono supu bamuteka ye kali nyama yuka. Kali. Katika akati, uwa video tuja kusabu soko jeko, kubanga tugena mu lutalo, sematalo. Olutalo, nebino biafe, mukama katona. Video, tukusabu soko jeko, tugena kubadira katoke, tuwe sanyuse.